Muli mutia mikono jafe, mwabale kutugo belida, mwaba subscribe nga mkono mwini mguwa mani, kansubile jemuli. Tuliku humanitarian charity, nsonga za kugeza kubanga tu, lambula abantu bafinobula mbibabila mba na Uganda, wabatari mbulu unji community stories. Mbategeza kunti ya bagalo gende weru, baba wala, ba maids, tuchabita gira dala, ba iti nivunyo, abatari na usawuzo kula passport, so nkubida, nguli mwala, ugenda kuwa maidi. Kasuwa ngovine ndaga muntu ni tulabe chukula. Then, atemu wabagenda kubagala passport sabalala, you pay for them, mchimanyi. Edana mamungu vila kwa tulabe chukula. Semi ni muwejile wili uguanga, wasa ima global consultants wetu liyo kutusako vichimu. Enamba ngesi mwebedao, Beef Organic, Dr. Mkugo Mtendeke. Agenda yungu sawa ya kujanja, bengonda agenda wili, agenda wila ya soko gende wa Dr. Mugambe, Dr. Nsawa kunku atakuata muko. Ewe ndi kutambuli ya bulunji. Aja kui mbira yu naja kui samote dhe. Inamba isime doktor yu kuskreen, ini yange yu kuskreen. Kakati, ensonga za buyambi, za bantuba. Wanya na morin. Ani? Wanya na morin. Wanya na morin. Yes. Oja kongira kudogo zili okatono. Amanya bampita wanya na morin. Wanya na morin, yali mchala ngankuba chieyo. Wachukubila ngaludawa. Wachukubila Abu Dhabi. Wali Abu Dhabi. Yes. Mwakachi. Mwaka guno vinyini sewa. Mieze meke mabiga. Mieze esatu mabiga. Wagenda di Abu Dhabi? Nagenda yu mwezi guwa. Kwa wali mwezi guwa kubigi. Mm. Nengenda wali wu omami ya yantu wala. Mm. So agende ganze mkampani. Wagenda bibyo? Musajja ya gamba nti atu wala abantu ebweru. Mpulila? Na gamba nti usasula kakadeka mungu. Nemitu wala avidi. Mokaleta? Nei ya kuwa mbina na baganda wangi. Mm. Niba gamba ngeira itubeda angabu Uruganda tushaliba tuwe ya buwe ya. Niba gamba katusonde sonde buli omu kali na ukube biselebio nali nkola. Mm. Obulimuli munga omanyo wafu kwe ya. Iya. Ngo sonze sonze yobu sente sente buo. Mm. Ngo sonde sonde yobu sente sente buo. Naba tubu niba kuongeleza ko. Mm. Nenji ya iya. Nenji ya iya mpola mpola, kubwa rede passporti yange, nali njiri nazi, nali natandika mpola mpola vini liokola ordinary passport, nori ndiriga. Okay. Kakati, nebiku watabulu ndi nyo, msaja na agamba, tugenda, genda. Neba tutuwala, na yenga wakutuwala chinomu. Mm-hmm. Netutuka ila wetu watuka. Na msaja ya yogi langa kuwatisa punga agamba, nti buwoja subi la yonti emili mwemi njienu. Yesu ya chogiri langawo? Nti, nga emili mukale joo gamba nti, ni mugamba emili mwemi nji sija jikulachi. Kujisobula? Sija jisobula sebo. Kani ndire dalatisi na kono haji na gamba neda. Boba gamba mu company, company muja kuluwa wo nyo, company baluwa wo. Mbu, company ziru isa? Ziru isa nyo. Bobe wangu ya? Bobe wangu ya, bajia kusasulia, bajia kukula wichimu. Nange ni ngamba, kumusaja na gamba, akali tawali minimu minji wa mmache, wali tawali. Wali wana umukozo umulagwe mjo kola chi. Okola na ye? Okola na ye. Nange ni nzikiriza, hilalu acharumu, netugenda. Netuli nyenyo nye, netugenda. Tuatuka. Bulunji. Ya tuatuka chilo kupa tuatuka sawa mwendo guwe chilo. Msajja na msanga o yali nzeda. Omwarabu? Omwarabu. Yali msajja mumpi mutono. Na anteka mmotoka ye, netugenda. Flati mpavu nyo. Wabala kemi alidemeka? Emi alirojali ena. Mm-hmm. Na inga family emu yesula muyo kabo eti. Temuli family indala. Tata, mama, naba na mukaga. Bewa tumunana? Tata mama naba na mukaga. Ngabibaji sulambo kabo kate muli nti obaba nganda, temuli nti obaba chi, temuli nti obaba chi. Na yenga, mirimu ejiri muli. Ni yitirivu, no kusinga mirimu eji abakozi, abandi badenga abala. Baina, mirimu gajiva weji abandu munana? Simanyi kuba emoto kagwa ino zoza, kati chatu kechisera. Banga banti ngenda kusanga yo muntu omulala omwalo omulala na omwalo omulala tiyali wawo just bali ndoza bamuteze butezi ndoza abakole chi otukireko olabireko otukireko obelewo nti olabentu waliwo omukozi ndoza omulala akola chi aliwo nawo sobola okuguma sija kulimba nti obachi emirimu jyo jali mingi nnyo emirimu nakola mingi nnyo eri waliwo ne rena kangolulu
nga nagudde dda wansi nga simanyi ngozirisa emirimu gyatu kana gikoya emirimu gyo gyali mingi nnyo ate nga n'omukazi acunya omukazi ambuggolera omukazi akuba nti kale saagala agamba nti akuba embeera mbi era we natuukira ntandika okubira omwami oyo mugambe nti nno embeera mbi ndi bubi ng'atuuse ekiseera batuuka ekiseera kasito ogundi olina okola ki okwebaka kale okwebakako tewali kubanga we twali twebaka nga just olina kugenda just kukyusa oba bukyusa just kale lugoye ndowooza kambuze ekibuzo lwaki okankana ekizimbe ekyo ndowooza kiriwa kiri ku bwongo wa meno ku bwongo ekyo gye bayita brain tumor kuba nakyo nakyo obuzibu bwenyini nawo bwayongerera ddala era kuba waŋŋambye oli mulwadde wa kizimba baabaffe tujja tutuuka okwo omukyalo nenda gye bayita brain tumor yemu ku bindeese wano okulambula n'okwetegereza kuba nda wano omuto munene wazimbiddemu era nagwo gwazimba kati sooka ombuliremu katono nnyo tugenda kudda wali ku tugenda kuddawo wali bwe tubadde brain tumor kizimba ky'okumutwe wekijjo brain tumor omutwe gwatandika okunnumanga omutwe ne gunnumanga omutwe nga gunnuma sitegeera gwatandikirawo sijja kulimba nti oba simanyi mutwe gwe gwatandikira gwatandika butandisi bali bakereze ku music gwatandika butandisi nga gunnuma kakati netandika okuminanga painkillers nentuuka ekiseera nga tezikyamponya nentuuka ekiseera nga mbeera awo nembeera nga ndi mu bbanga nga ndabira ddala ndi mu bbanga sikyategeera kyatuuka ekiseera nentandika n'okugwa mu kkubo mba ndi awo netandika okwesika ng'omuntu ow'ensimbu ng'omuntu wona omulabo w'ensimbu yesika n'agongobala n'akola bwati neyefunya ne mukubo kuba ne mu tawuni era nzikuya lumu mba ndi ku kizimbe ekimu awo mu tawuni era olumbo ekyakyajja nekijja ntandika okugongobala mpolampola naye mu tawuni nga omanyi mu tawuni tebayamba era mu tawuni oli wakulama nga ogudde tasobola kukola ki akuleka bulesi bwotyo nekibeera continuous bwe kityo nekituuka ekiseera nga sikyalaba amaaso tegakyalaba nga kitaddeko olufu ku maaso kyatuuka ekiseera n'amatu nga tegakyalaba era kyatuuka ekiseera ne kakati sisobola kutambula bulungi nagongobalako olugundi oludda olumu wasanyalala era kuno kugulu kuno ndowooza okulaba kukankana kubeera bwe kutyo era sisobola kutambula bwe kisiri mu position yange entuufu nawe nali olubuto ng'olubuto olukulu nnyo bwe lutyo era nga ngwa ebigoo eby'amaanyi ennyo nga bw'okiwulira nawe nali naakava nekituuka n'ekiseera nentuuka n'okufuna operation y'okuzaala nga sisobola kusindika mwana oba kyekyaleetera n'ekyo nga sisobola kusindika mwana nga wemba ngenda kusindika mwana ng'eyo gundi ejja ataaka kabeeko kye mbuuzaamu ekizimba kino kikuluma kitya ekizimba obulumi bwakyo bufaana butya obulumi bwakyo bwe babuze bunnuma bubi nnyo bugongobaza omubiri guno okubeera ngaobwe nga temuli gumba yadde n'akamu manyi okukulu nekubeera nga tekuli gumba yadde n'akamu nekwefunya bwe kuti kuba bano abambeerako bandaba nga ngongobadde mbeera nga bwe kutyo nekubeera bwe kuti kubeera nga tekuli gumba yadde n'akamu era abasinga obungi bano bonna bakimanyi abaawana mukiba kyakwekyo obulaba sitambula mbeera mu nnyumba wamu kyakulumira bbanga kikizimba kitutte ebbanga kigenda myaka etaano wali ofunye ku bujjanjabi bwakyo bujjanjabi bwa ssente nnyingi meka baagala ssente bukadde bumeka kati batugambye luno wetugenzeyo kati luli bwetwagenda emulago twasooka netugenda emulago bakole ripooti
batu gulio report batani batu operating kuba mulago watu gamba waliyo camp waliyo wateka yo camp yo bwerere nafe tugama tugende ku yo bwerere munaye kuba tetu ina cent jo agenda ku yo bwerere ngawo manyi bye mulago batu beteweka kuchinga tugamba tu admit yo kuchitanda kuba batu gundi batu kisani bagama nti omulade tachatagisa katukubira wakandi sichitagisa kubira wakechibali ekizimba kigenda kumvira mu kugwira dalala kuba ekizimba chageja chali dalala omusuwa ebipande bibi no wanene ekizimba chali omusuwa gobwongo kase ebipande bili ruddawa bado chanyunyira chali omusuwa gwawa chali omusuwa omunene ogobwongo omusuwa ogule omunene nyogwe oguleta omusayi kuwongo ogwo musuwa omunene nnyo kati kino ekizimba bwe kyazimba kiddamu guno omusuwa guno gwe nnyini oguleta omusayi kuwongo ogwo musuwa gwa munene kati buli we kyazimba nga kiddeno ze zaataka ze kyaleeta nga kifunze kuba omusayi nkufuna bulungi kati we kyafunze kuba omusayi kati we kireeta ataakeze mbyezo wezi kyo kati jeje misuwa kati checha so kati ni chechizimba kino chechinyu kino Mhm. Bonwa gama chechino. Chechino ni nyecho. Chiri wano. Checho. Kiregezo chuliranga wano. Echo. Wano. Echo. Bwe bakona wabera bakuluma. Wano. Tosala nambi. Kada basaba bagambi bati. Abasawo bagambye nti ekizimba ansa yokayoka ya kukijjamu kukirongosamu ye ansa yokayoka kuba kiri mu affecting kiri mu geja bugeji kizimba buzimba ate mu kuzimba kiziba buzibi musuwa kiziba musuwa nekinyigano n'obwongo ati wano bachi kubira ddala wenyini kiki nasho bachi babu kube mudwali kusambia kuba batugamba tugenye sambia kijjamu kiri kiri waguru ekituddawo wenyininyini awantu kinene ekizibu ekubanda bawo musuwa okukiyitamu ogwo gwennyininyini ogwo gwe kiziyiza kati ne bagamba nti kiyinza okuleeta obuzibu obunkana akawanga ke kaliko obwongo wano awo wenyininyini wekiri ekyo bala system yeyombire etabuka yeyo system kyeva etabuka neeguni neegongobala yonna kati ne bagamba nti ate n'okirala nti engeri pressure kireeta pressure y'amaanyi ennyo kuba bwe kiba kize kijja n'amaanyi nnyo kuba ne wemba ataka ebadde envuddeko nyinza okumala eddakiika 40 nga njogera kino nga njogera ebintu ebitategereka ng'omulalu obwongo busootinza nga mbeera ng'omulalu kuba era ne muddwali era wemba nzizeera bantuuza nze ebbali muddwaliro nze wemba nzizeera baŋŋamba ali luddawo oli naye kuba nze bantwala ng'omulalu muddwaliro ng'ono kati ng'oyogera otivi kaba kaseera oseera mba kumira ddagala bwomira ku ddagala ng'okakkana katono nomira ku ddagala nga nsikakkanamu katono bwoba tulimize bwe mba sirimize mbeera bubi nnyo mbeera ku ddagala kati ne test ya first china kyendya ne mpulira tewali adina kimu gyakitolya buli nga omanyi abalalu bwe babeera ekitegeeza tokya obwongo bwe tebukyakola bulungi bukola sizoni nteekawo n'obeera awo just kubeera awo woti naye nga obulamu bwa ddagala kubeera awo just kubandaba emikolo zonna zikakanyadde era mbeera awo bwentyo n'okankana kati ekikankanye nga omusuwa guba gukusika nsikibwa mbeera nsikibwa saa 4 mbeera nsikibwa kati ongambi n'eddagala emire erikukkakkanya ddagala ki eddagala liriri wali eri lyammeka ebokisi ya 12 mubamu empeke mmeka mubamu empeke 10 likola bbanga ki emisana mba nikuli kumakya mba nina okumira empeke emu bwe mba ngenda kwebaka mba nina okumira empeke 2 zempeke 3 zempeke 6 tulegeza empeke 10 zikola ennaku 3 buli mwezi mba nina okubeera nga nina okumira eddagala ebokisi ya 12 12 yeno gye ndengera eyo kansoka enjisika kati dinywa bagiyita valparine crone muzigula mu Kampala Ate tamala gazi kuguza buli wamu era bamala kakasa bamala kakasa olina okubeera ne gundi y'abasawo ripooti y'abasawo eddagala ifaana bwe eti bannaye olibidde ebbanga kirino
Eri mbadde nga ndimiranga mpola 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 kubali eriwe basirimize ntabukira ddala. Oyina oli enkana ki obudde buno? Kati sirinawo kati lyaweddewo era mbadde olwaleero mbadde ndi mu ddwaliro. Singa tolimira leero n'enkya n'oguddako kyo kigendo bba. Nembasirimize kiro ati listi nkwata ati listi olukumi n'emirayo empe oba ebbiri bampeere. Mulimu n'ez'olukumi lukumi? Emu ya lukumi bibiri. Uwa, ani aginaano, kuna sita weri? Kuna sita ebeerawo. Kati bakumanyi nti ozigulanga? Kuna sita era bamanyi, bamanyi ninteekawo egundi, mulago gundi. Egundi y'emulago. Bajja kusuubulira ggwe. Naye ate nabo olumu era sibeesiga nnyo kuba bamanyi okuwaayo empeka abamu ze batamanyi. Naye kuba weekakasa bazireeta? Bazireeta. Kuba banasobola kubayita Christopher Masengimanyi. Era bo kati wemba nfuba okulaba nga ezo empeke tezinzigwako, tezinzigwako zirina okubeerawo paka, paka, paka. Ongambye banaye nga sinagenda wala, omukyalo ono yali Nkubakeeyo mu Abu Dhabi. Emboozi y'okubonaabona kwe mu Abu Dhabi yatuuka n'okwongera okumulalula, tugenda giddira wetuli. Naye divertingako ku ky'obulwadde buno obumunwa mu butegeere, alumizibwa obwongo bwazimba yafuna ekizimba ku bwongo, abamu kye bayita brain tumor ndowooza, basi kyogedde mu bukyamu bwakyo. Okukirongoosa nga bekyetaaga ssente mmeka? Baagala obukadde 25 ate nga bantwala China. Bakirongoosezza China 2.25 million. Naye empeke eno gyenkutte bagita ekibokisi kyenkutte bakita V Valparin. Ebokisi ya mitwalo 12 ebeeramu empeke 10 buli mwezi aba alina okumira ebokisi nnamba eno. Empeke eno aba tagimize alaluka. Aba alina okugimira buli lunaku, empeke zibamu amira 3-3. Kitegeeza n'okumusanga akyali kakategeera abeera olwakuba nti amira empeke eno. 2.25 million ziringa ennyingi, kituufu nnyingi, tuyinza obutazisobola n'embeera nga bwera ekonomi. Naye tusobola okugulayo bokisi zino, naye tugule bokisi 5. Nkyali waso Emmanuel, tulina omukyala kyageza kutubulira. Obadde okyangamba? Yes, ayina brain tumor badde embeega eridde, tugule ku mpeke mba musobola. Buli ayina angulireyo kuba neemugulire nze. Kakati? Yes, ongambye empeke zino zitugula zikuwonya? Zimponya attack eyo. Eyokwesika. Eyokwesika. Ekyokubiri. Ekyokubiri zinnyamba okubeera nga sikankana nnyo. Kuba kati nze okuwandiika sikyasobola kuwandiika bulungi. Yes. Kandi banshi balinga nkankana. Kuwandiika bulungi kati kinnyambayambako keze empeke zinnyambayambako okubeera nga neekipingira mpola mpola bwentyo. Bwentyo obulamu okubeera nga buli bwe buti. Kati bw'oguleza empeke oba olina okulya ennyo oba okunywa ennyo. Byebiriwa byo byonywa? Ebyokunywa bizibu era olina kunywa amazzi naye nga era oba zisika nga bw'okiwulira. Zisika za maanyi nga bw'okiwulira. Ate ekirala zikwata olubuto. N'oba ng'okola otya? Togenda nnyo mmanju. Ofuna constipation. Era ofuna constipation obuto luba nga obeera ng'onyigirizibwa nnyo kale. Obutagenda mmanju nakyo kirina engeri kikosaamu omuntu. Obutagenda mmanju bubi? Wayanika okuzimba omukka? Buli kaseera obeera ovaamu gaasi. Otandika kuyisa. Kati bw'ogamba gaasi tebajja kubitegeera. Ogamba wayanika oba kubyemika. Oba tetubatogera naye olubuto kale luluma nnyo. Mbitegeera. Olaba osaba okuzimbuka mulundi gumu n'owulira nga lukyabitegeera. Tezituganya kale genda nnyo mmanju. Kati bwe buzibu bwazo nazo zina side effect nayo se. Kati lugendo okola, nze kansoba gulira empeke za nnaku nga 5, kimanyi nno nyinamu ebiri gyange. Gula empeke za nnaku nga 5. Kuba nga ebaza 10,000. Ujja kugula ezijjamu ezo nga beninda abakulu bano bampeye bokisi. Banange mumpeye bokisi nga 5. Nze nguzeyo just empeke za nnaku nnya. Sirinaamu mbadde munaki ebiri kyokka mubimanyi ebyange sibaamu na kasente. Naaba nsiimidde ddala. So kati musumujulize ku ezo tulabe ekiddako.
Naba simye nyo. Kati mbuza. Yesebo. Muri achi.